The Buzz UG, The Buzz UG kwe tucharinga bulijo, baganda bange, wetu lio kuwa tusako updates zona zona amauli regona agatambula. Na ye echiri okati, chota ina okusubwa Erias Lukwago, alaide kucha Vice President, uwechibina echa FDC. Alaide nga Vice President, olunakulu alero, uwechibina echa FDC. Na ye esonga lwachi, bamuwade echa Vice President, kuvuganya Bobi Wine. Yesonga lwachi bamuwade echa Vice President. Details zona nzireta na ye gwatana ba kusubscribing asoko subscribinge onyigende kwa deka notification tulioke tugende maso nesonga nga bwenzi kugambyawo wabula nawe aina opinion yo kusonga zona zona nga bwemba zirese genda mu comment section osobolo kubanga otuwa opinion yo kusonga gwenga bobo ozitegedde na ye mwena mwena batugobera big up chemukola chamanyi amanya MC Morio UG nga bwen kugambye nti olunaku lwa lero Erias Lukwago alaide nga Vice President owekibiina echa FDC. Era n'asuubiza n'agamba nti ekibiina agenda kola butaweera tagenda kwebaka basobole okubanga ekibiina bakize engulu. Bw'oba ojikira bulungi mu kalulu akakaggwa 2021, ekibiina kya FDC tekyakola bulungi. Tekyakola bulungi era President w'ekibiina echa FDC ye Amuriat. Nga bw'okimanyi bulungi nti yali omutwe mukulu mu FDC yali Dr. Kiza Besigye. Era bwe yalaba pressure nga yamanyi nga Bobi Wine aze era ye nagamba nti olwokaano aluvuddemu oba ekintu yasobola kubanga akisulawo nagamba tagenda kwesimbawo era bwe yavaawo ne tulaba nti ekibiina ekya FDC kiseredde kizeeye mabega era kati ne kya leader of opposition ekibiina kya NUP wenjogera kyabatwalako egundi ya leader of opposition kiraga nti FDC ibadde tekyakola bulungi era wenjogera kati NUP yelina babaka basinga mu opposition basobola kubanga bakola bulungi n'abantu abamu abali mu FDC bavaye ne begata ku NUP era yesonga lwaki nkugambye nti FDC ebadde tekyakola bulungi naye era Erias Lukwago naye mu kalulu akakagwa ngabo kimanyi nti yali mu kibiina ekya DP naye bwe yalaba embeera ng'etabuse DP batandise okweyawulamu entalo zisuse mu kibiina munda ye yasalawo aveyo mu DP ajye mu FDC era zezimu kusonga lwaki yasobodde kubanga awangula oba Lord Mayor naye singa asigalayo mu DP ekintu teyandisobodde kubanga akiwangula era banamboze mwabalaba nabo bavaayo ne bagenda mu NUP yembeera eriwo naye emu kusonga lwaki esonga lwaki Erias Lukwago alayide nga Vice President amawule getufuna galaga nti bateekateeka Erias Lukwago okuvuganya ku bukulembeze 2026 bateekateeka Erias Lukwago asobole kubanga avuganya ku bukulembeze 2026 asobole kubanga avuganya Bobi Wine ngabo kimanyi nti FDC ebadde tekyakola bulungi nkikugambye wali mu kusooka Patrick Amuriat asobola kubanga akola bulungi omuntu yali owamanyi yali asobola okuvuganya yali Besigye naye okuva luya ekintu okuva luya kivaamu ekibiina kibadde kigudde bageza kukizimba kati yesonga lwaki basazeewo balonde Erias Lukwago ngabo kimanyi nti musajja ono alina amanyi mu Central Region oba mu Buganda era bagambye nti omusajja yeka asobola okuvuganya Bobi Wine kitufu ono musajja wa amanyi na yeye Bobi Wine na yeye musajja wa amanyi ono ye amanyi ge gali wano mu Buganda oka na yeye Bobi Wine amanyi ge gali mu Uganda yonna as a crossing up country Bobi Wine yesonga lwachi ira sigalanga wa amanyi kusinga ku Erias Lukwago neera ye yesonga lwachi basobodde kubanga bamulayiza nga Vice President bamuteketeke akaluka 2026 bagala bakwatire bendera ne mabega kwa mukana kaluwa kakagwa rumors za zisaturating aziga manti Erias Lukwago bagala kumuwa bendera avuganye kuba president naye ere kintu tekyasoboka ndoza baga manti ya tuli too late tumuteketeke mukaluwa kajja 2026 era of course bobo bado tugobera yesterday na kugambye nti president Museveni yavudeyo na tubulire kitufu nti ye tateekateeka mutabaniwe kusikira ntebe oba kumudira mu bigere yebo abavude okuba president w'eggwanga kachao nga kiraga nti Bobi Wine alina upper hand iyo omuntu alina amaanyi naye kati bano bagambye nti no FDC tulina okukola nnyo naffe tusobola okubanga tuvuganya Bobi Wine ono kubanga iyo w'amaanyi kati abantu gwe batunulidde yesonga lwaki nkugambye nti aba NUP kampu ya NUP gana maulire gandi basi malungi Erias Lukwago okulayiranga Vice President owekibiina ekya FDC naye nga timu yaffe ekyakola nnyo tukyagoberera esonga tujja kuba tukuwa updates zona zona osobola kubanga omanya kyekigenda mu maaso gwatana ba kusubscribinga onyigene kwa deka notification
esonga osobolo kubanga ozifuna bulungi dala gwalina business choino kola genda mu comment section or textinge business yo tusobolo kubanga tujilanga abantu bamanye product jo tunda wanu ku the bars UG genda ku Facebook the bars osobolo kubanga otugoberera umanye esonga zonanga bezitambula mugwanga Uganda ne musiyo na okutwaliza wamu tovako.